Oye, webale nnyo. Anti ekinjagaza aba Rose Form. Bw'ogula omufaliso osasula abamaze gutuusa. Ate ne bakukuleetera. Mami! Wanji Kingi! King! Thank you. You're always from Gobangabia. Agora for them gonga ekitaiwota. Ate kakati ogunzi jako. Kuno si gugwo. Bani? Gwa queen wange agenda kunzalira mwana mulenzi. Nange house galo bagamba batusulako high density. Tukola bulungi emirimu. High density. Mama. Ono katwala ogugwe gosana kufuna fit sleep guli ogwabakungu otegera niwe bakirira bulungi nange mbampolo city firis fit sleep mpuliriza mama kuno mufaliso ndese kwa queen wange kunzalira mwana mulenzi wa mahani twala yo mufaliso goli wa fit sleep goli wa dulax. For inquiries, visit our depots or contact us on +256 200 907 181 or email us at roykimsil@gmail.com or visit our website info@roykimsindustries.com. Rose Form, home of high quality mattresses. Umukazi amazima gakatonda dabo mwana wange daba yo mukozesa abantu da oyo mukazi yenyini yaleso obuzibu makamuno mazima gakatonda kale twali tutere mugami mugamba pera kukyana kyabandi kikino kito bali abakazi besonyiwe omwana omulenzi oyo tawuya omuntu alabye nawa tuzalira bwere nibo mugamba takukyana kito kibasuusa kikyali kito kyana kikina bakuva mu jikyo giraba ngayibwa kitandikira ulaba nti bonna bajja kuba binkana akana daba nkongolo zali laba engoye zange zisobola kutula mu ntebe kati zingira ziraba ngenda waka kazi wasijana kyana mituyo ne gundi apron afanye sikiza tinenda wakabananga Monica sirabako Zako kwaza sigarayo Hawe balemna kuwana zimanye mutaro nanga afande nezimalako Neba mizibade zina mukumikiriza saba katonda kati azemwe sala zanga afande ngenda bwemu Okina bweru sigara kola kukola omulimu ogugwe nyinyi ogwawusigale bweru bangambye batwala waliyo kampani zitwala nga tezibba ngenda bweru zigende katika niyambule we iye takonziremu matuna bwazina Naira bokuzala Wali wakoze kubi. Neri tete mazinga bakuba nti yoli. King. Tata mazinga wose onayo. King wange. Wali onkoze bubi nnyo. Atende. Kati okimente saazi nonsendiko. Ne mutufu wali waleta ekikazi. Nekigenda nekinyononerera obufumbo, kinyononedde ddya. Nga ndyoze nakati nafuuka kitagasa. Nakituuka n'okukola byekikola byonna labayo mbutuufu. Naomi. Manya Queen Liz. Zigenda tego tezigama ati zikutunulira ziyangu yako ziyangwako zigenda wamwe mangu abasenga yagenze wa mukama we nza sizimanyiko naye nga zijja kuyagala zikutuusekeye wamwe njagala omanye ekintu kimu omuntu bw'aba asiika piraawo akozesa obutungulu ne masala naki naye ate obutungulu asooka busiriiza obutungulu abatabwagala abeera bwagala naye nga bwemukolera ekirungo kiri kakati naawe okuteekako omulala nali nnoonya kulaba oba oli mugumiikiriza wabula nkukakasizza nze kagubuulire Solo yakyali ebirowoozo bikyali bito mwana tawulira yesibye ku mukazi mukulu ate bonna bulonda mukulu mazafande zimasina olugero lwange ngenda nalo uniform ya polisi zitwala kwezi zinga ziteke wali ku meza zizijja kuterekako yango
wako kuba hiyo. Yazi kubanze. Kati nenda mwenzi moja. Sigana waka. Ndio ngoma. Baya pande. Mwabango lingagamba otuso kwa sasa zizange nzenyira. Umwana moja alikochi. Uba abana tebategera abana ne bubagamba mwana no munyonyola umwana no mubulire kindi mama kino mama achogedde abana tebakyatuwuliriza kiki muliko obutawuliriza bazadde bamu omuzadde nakugambe kino kirema kati kyana kito kikyo kimusubiye kakati abo tugenda kola tutya ate bali tebakyali mu nsonga yonna leero bannange gurugunyize yadde nze master plan naye leero biganyi kubanga kati omwana mutandike ntya yakava mukomera ng'omuganti ate yagala mutabani wake ng'ate makamu nnyini mwabadde be bamusibisizza newubagwe kati ekyala nakigamba atya nti ate nakyera nakyo kiba kivuddeyo era tosobola kukiddako ebyo kiba si kye bibiriko obusungu bwa bungi naye muntu nga ffe baabo kye batamanyi nti omuntu naye aba omukozi aba muntu ulabe bambi laba kino kyaleeta nadda eno kala ya orange eringa eyagala ofaananamu eya uniform banange kino kikuzenga nze naye kati twekana n'obuwanvu ombisa lwaki okuze nnyo bwotyo nkomyewo omuli bwange nkomye embaddeyo nga bansiba nkomyewo bambi ne temufaayo mbwa nga nze njasama era nze kansirike omwana bwanajja wano sirina kigambo kyenja munyika kubanga ndaba kimpitiridde kati kisuse ngenda bweru nja baleeterayo ebintu ebirungi byenaaba ndabyeyo temunyiiga bannange nayitanga wano nenzireno nadembi nesinga ati yakolekaka balatuusa bootaza mwana wange kyokka nga sinzamunaa nekale nebitawa nebonamwe mukuzira bakalo onakakuze naye mukama katonda wange nkwebaza batuusa awaabwe nze ani yandinzijukidde ani yandinzije mukomera nga sigwe katonda kuzuula senga wange maliki oba bamusangawa oba yabimanya atya nange nalabirawo kubanga basengawaze bambi ndowooza n'abikolako kubanga mpulidde omusirikale ng'agamba sengawo yabikozeeko kati ate ngenda okubako surprise mugambe ngenda bwe kubanga kati nneeno nagendaga bagenda kuba balowooza oli batuusa atamanyi luzungu naye bannange anti kikwini kati bonaabonerayo nakyo kiwulire sebo nekinsibisa kyokka nekinsibisa nga kimanyi enguno kyekiina n'omwana naye bagenda kulowooza ebatesa tebamanyi mbone ekkomera limmangudde bali ba anti bembadde nabo bannange nebakuyigiriza kino nebakuyigiriza luzungu nebakuyigiriza okuwanika sijja mbeera biraba anti njabajjukira nebampa n'amagezi nzono ngenda Dubai batuusa nerabanga ndi bunyonyi ate nno nabyogera ningamba nja kuyitamu mpisemu omukono gwe nti mudirisa nsiibule senga maliki kumbe bigenda otuukirira siribeerabira kati nno ngenda tuuka nga bazayatesa ngenda balagako batuusa kyali omubangu ngenda kimansi yakabokisi kange mmenye wesenti nganye ngende anti yandagire banatwala abantu wabula bagenda kunneewuunya kubanga ndi mukoola bagamba kwagazise komera akuwakiri abakwagaliza kufa tuyinza kwagaliza mwana wa munno muto bwoti komera
Mwana tugambe ngo omwagala nnyo. Mazinga oba aliwa. Anange. Mazinga tata. Mazinga akamuli ko tata. Mama. Batusa nyabo. Munange kwe. Kakati. Batusa. Kakati tata. Batusa. Ora, obota kyenkugamba. Kati oyo mwana asobola okwogera naawe. Okwogera naawe. Wangi. Nga bateesa ku kyati. Kukyomubuzaayo waawe. Kubanga ye yamuleeta. Ate ye yamuleeta. Ani yamuleeta? Yajja yekka nawe. Yajja yekka naye kati yajja mu maka gani. Alina okumuzaayo. Ng'alina omwana oyo okumutwala kulaba ddala yatuuse. Kuba wano takyasobolawo. Mu mwafuuka batebana. Ate nga omunaamuza mu kkomera. Maama, kati ate agenda kuddayo ow'ewaawe. Agenda kuddamu akole. Asobola ki batuuse akomyewo wano. Ng'akola wa? Kati maama ogamba otya mutono takyasobola kukola watya? Ng'akola watya? Bw'obeera okola. Amaanyi oba ogafunye nga abantu bakusiba. Wama batuusa. Batuusa omugamba ki? Excuse me. Anedda bambi muwogana nnyo. Wangi batuusa. Mulekaana. Nze sikyali grade zammwe. Okulekaanira. Nze. Batuusa. Kiki? Batuusa. Kiki? Otuusa nokwali esaligamba mu kiki ani gwadde moti. Nze nno muneegwe weerijjirako sikyali grade za wano. Batuusa. Sikyali grade za ate gwe sirika. Ate gwe sirika.